kikomera cyane nekwata message ze ng'agamba omukazi Jacob oyo Jacob muzi Jacob alina sirimu Jacob ki nengamba omukazi omanyi nze naawe kali kumi wano n'agenda ne Rain nze nali manyi nti Rain agenda muwasa naye ate Rain naye n'amukyawa kati nemyebuuza Rain watukidde okukyawa omukazi ate gwadde ku nze nengamba eno abavubuka be batyo ate oli Mawulana bambi Mawulana ye alina ebizibu bingi nga ye omuntu ebizibu bingi mubiramu mubizanya ku TV alina ebizibu bingi nga ye omuntu kabana gatako ekizibu nze nate njamufuukira ekizibu ekitegeeza endalo zo ne Rain z'abakazi Rain alina ebizibu na mukazi Rain namukwata ne girlfriend wange emyaka egiyise emabega kati ye n'abeera akasajja mulimu mutima agenda bwewasanga antunira bubi abayagala kukwata mataayi nebuuza Rain ffe twagira ekibiina kyekimu lwaki ambeerako nanzika otonya ffe tulina tuli mukusakira abantu ate ali mukuteeka mbozi z'abavubuka embeera nye yatandika ku lunaku lwa show ya Ssenga Nantume mu Bisenge ng'obaganye okupafominga saabagala labayo kumalakoze mu kisenge Mawulana and Rain balina obuzibu bwabwe ne Justin Nantume ne mwegayire ne mugamba nyamba abavubuka bano bapafominga because babakujja ne batapafominga kyandibadde kibi because bazze ku kifo bakunga bo bakiika Nantume show ate mu shee bagana okulangiriramu Nantume kati kyanyiza Justin Nantume ayina ekyanti n'ajja n'ababeererawo ate bo ne bamuteekako embeera kubanga bo bavubuka ate oli mukyala mukulu so namwegayirira n'abakkiriza okupafominga nze omulimu gwange gwali kulwana nnyo Mawulana and Rain bapafominga because sina beef za kisiru abakazi bangi nnyo abanyirira bali mu nsi kati oba Rain yanzibako omukazi n'amutwala nze kulwange sikitwala nga kikulu because I have a lot of ladies abantu nondira buli lunaku okitegeera kati oba wamagezi kyabakulu bana babiri ekisookedde akasukempa Mawulana ekera kuteeka president waffe mu bintu byekyana ekito ekyokubiri olina ebizibu bingi bunogattako nze mbere ekizibu kyo nze tujja kunsobola ndi musajja wa tabbu sooka omaliriza ebizibu byo ebyamaka ebya komedi bizibu bingi byolina Mawulana kati Rain musajja munnange ekintu nakitta nekikulekera simanyi waki ate okyantwalira muzirirevu ziri eza komedi esawo zino ndi meya webunamwaya kati okwogera kwadressinga erinnya lyange nodde wadressinga ngaotaddemu ekitiibwa lwakuba nandi kugenze diipu naye lwakubanga owagala ekibiina kyentogira awo nensooka ngamba nti akankolekera awo naye muganda wange omukazi namukyawa dda ate kyenewunza naye n'omukyawa naawe era abadokita bakubako mukazi nze sisika mugwako mukazi sisika mugwako mukazi omukazi wagamba nti no this semenya neyagala nnyo njagala nnyo nze njagala nnyo muwala wange kati ebintu ebibiri ebituzalinga nnyo omukazi kasita atuuka ekiseera gana njagala ompise nga gundi wayisa mukazi we namota nze sikopa laavu tebagikopa laavu erifiriri omuntu mu mutima ngogenda juwo yaja appreciatinga bonga bakopa laavu kapishi abakulu baagala kusisinkana mu mmundu eziri physical ate bansobola abana kati gotunya Rain otunya Mawulana omusajja nawe aba ava ewaka ng'alina ebizibu bingi aba talina maani kyekisookera ddala oyo Rain alina ebizibu bingi omusajja weegattagatta nnyo n'abakazi aba talina maani oyo Rain talina maani enso olina ekimanyi akyusa nononono aba talina maani kati fe abasajja babeera ku musajja omukazi omu ne tugumira ku mukazi omu amaanyi getuba nago gaba mangi aya nga tubagamba basale kumpi tebasobola ate nekira nenkula yaffe yanjawulo bo bakulya mumaka tisakulya mumaka nze nakulya neetwala kati omuntu akuze yeetwala mwawufu nnyo ku muntu akulidde ewaka era mbawoninga Rain ne Mawulana mwine ebizibu bingi ate nze ndi kizibu kibi nnyo ebitasobola kera maca kumalako nakyo.